Muzeeye kyamutuuseeko. Musajja mufumbo agenze muloja asibye okukumanga. Bamusanze era babuzaabuzizza ti muzeeye alabika ekimbe kimukubidde muki muloji. Malaka y'okufa yamusanze ali mu kikolwa kya kukumanga. Alabika yabadde agenda ku ntiko. Wasiibye otya ssebo? Nasiibyeyo. Naye otegeeza ki otusuulirira bw'otyo? Mbadde era noonya kasente. Noonya kasente ako nkwasaganye. Kuva luli lwe watulimba. N'otwesonyiwa n'otaddayo natukubira yadde. Maama pakosonyiwa nkyanoonya kasente awo tukwasaganye tulabe nga addayo omwana oyo. Kaakati yaaliwa. Ngenda mukumujja ku ssomero. Siyo yawogana. Kati no mumpe nyumyeko naye. Banji? Mumpeeko. Kasikuza penge zinywa enjaga neziripotinga ebifu nenganda mukugu. Mukugu penge mukugu. Mu birala. Mukugu mugulire lino. Wajjabe kiss je yamuwadde. Ntakirabe. Ku stage. Ajumiza gwakoowa. Yajimuwereddewo. Tawali kwe mu kyamu. Endulu netta abalabi. Tulavu. Sebo, nyabo, mwana wa Katonda wenna ali eyo. Eno yera Bongo Charity Foundation. Tukola art for charity. Nga tuyita mu bitone ebyenjawulo omuli okusiiga n'okukuba ebifaananyi, okutonaatona ebisenge ne art. Nga jjayo endabika y'ekifo. Tukwaniriza n'essanyu kasitoma waffe oyagala kugula art waffe oba oyagala gwe mwennyini tukusiige mu bifaananyi. Olina omwagalo awo oyagala kumutonera kirabo nga kuliko ekifaananyi kye. Tutuukirire wano ku Bongo Charity Foundation. Buli lw'otuwagira ng'otuwa omulimu oba ng'otugulako ati waffe. Mwe tufuna obuyambi obulabirira n'okusomesa abaana abato okuva ku streets ez'enjawulo abataliiko alabirira. Bire ku namba y'essimu noti 7 noti 346 Le Bongo Charity Foundation tukola art for charity. Come paint your legacy with us. Ku MRLive kwetuli weewaawo komyewo n'omukulu. Tata Nyero, Tata Firiji, Tata Pako. Pozo lyo mpya mamitano mpya. Kwa kazaala wiki emu. Sinayo ati kusembeleza migo. Wiki emu yasese. Nakoma. Tata lyo mwezi bo. Teri kubwavu buno. Teri. Kubwavu buno. Muganda wange. Ola waliwo n'abatannadda ku ssomero ng'aba. Fishe omugatte kale weereranga bameka omugatte. Ekintu ekyo gamba obatisa bameka n'obawaayo. Ebitundu. Batisa kubanga nabo baanabo. Okitegedde. Kubanga nabo baana. Siso abagana naye era ngezaako. Okola ky'osobodde. Okumanya obwavu buluma olaba n'ebirevule. Kannaye buno obwavu n'ekiro bikikonyumidde fish. Nyongere nkuze. Oyinacho banga savimbi. Ono muyekera yali yekera Kongo. Ngochikuziza kukubye mpi. Ngeje tuli mu abasajja binaku zino bakubye empye ekiro. Oba kyeyogeza nze fish wawa. Nga lwakulidde dda. Nego lwoyogera erinnya nze fish bakuba bukobi. Oba ndabakola ki? Kyagamba oba erinnya liri fane. Balowooza mbamba zanyira ku mutwe. Berinya tebalimanyi samaki. Kati kyengenda okukola ndaga muntu nagifunye ngenda kola photocopy. Ng'olumbuuza ndagayo bulazi ki? Photocopy. Ndaga muntu. Olumbuuza gwa. Ndaga muntu bazi ate. Kati no ate bakuba balagenda gamu. Kati ate era kwenzija. Eri ndaga muntu yange shwa mbadde maze emyaka 7 sina ndaga muntu. Inge yaragawo. Munnange nno nali simanyi nyweddemu mpeta mbagwamu. Wembagwamu nti baki abapoliisi ab'ekiro mbambuuza ndaga muntu webazisabira nnyo. Kati myaka ndowooza ng'etaano emabega wa mukaaga. Nga ngimanyi njirina nga njijjayo yino
omusajja ng'agitunako ng'agizza bw'ati nga teriko Bank of Uganda. Ya Bank of Uganda kati ntamidde yali agamba akaba waggulu awo. Kye yali ategeeza nga teriko Bank of Uganda, kumba ategeeza ndagamuntu oliro leeterako akasente yakubanza yakakasa akaziba ga Katonda buggulu yakaka teriko Bank of Uganda kati laba obusiru ate nange nga onoonya Bank of Uganda kaliwo oba kubanga bampa fake agamba ono tategeera Kampala nolo nenduyiga ndaga muntu eriwa inokuba ku Bank of Uganda wansi ebanga ya mmeka konna kasaba na ugoteka 1200 ate 2 zikubya tanjanga mutano mufite ani naye mpewe ebe bafuyemu kazi kene yanje wamazedda yanjude channel ebirango bya Labongo Charity Foundation bise omunaye bitwa ku kasente weewaawo rimasamge manyo bamitani ku Labongo Charity Foundation bibaganda baffe bakama bafa batutuma wano era olwaleero batugamba nti nedda tuli mu kuzimbira abaana ba ku luguudo somero abaana b'oku luguudo bano twagala bonna tubajjeyo olw'ekisa kya Kristo tubatwale eka Mmengo gye twafuna akataka kaffe tuzimbe essomero tubazimbire ekyaki tubazimbire ebisulu bye twabimala toyire kitwagimala effumbiro twabimala kakati twagala essomero nayo liggwe otandika okubajjayo katubatwaleyo tetwagala kuda mistake yali Labongo Charity Foundation eri nkadde omwana alina kusomera mu foundation mwennyini tetwagala badde mbafulume kubanga akabi akokufuluma katukosa nnyo nga tuli emakinde so we are taking our time tubategekera ekisinga twegatteko foundation yene ebeerawo lwa kisakyo ebeerawo lwa art and craft gwe bwogula art waffe ne craft obuweereza buno tubutwala mu maaso foundation ekigenze ku record nti ye foundation yokka egendera ddala mu maaso ng'efuuka ensonga naye nga tewandiikira nk'omuzungu n'omubbaluwa tugamba nti nze naye tukisobola omuddugavu mwana wa kintu asobola okubeerayo omuddugavu munne nga tutandikirako gw'alina niigi n'ennya okuwaako munno ayita ebigere emu ayina essaati essatu waako munno emu gwe ayiwa emmere kasasiro ekyo nno kive kikolimo kikoligo akabeeraako katereke kabugumye kateeke kali mu kaveera bwe bati finito giyina kawe neyibawo asiiba enjala tutandike bwe tutyo olwo nno Katonda azze ekisa mu nsi yaffe kale nno buli wotuwa okusigirayo ekifaananyi oba otuwadde obusobozi obuteekera abaana bano tukoye okulaba abaana abamenya amateeka nga tolina nawe otandikira kumunenya obwana buto bwe buti bubba abantu mu kibuga bunywa ebiragalalagala bukwata abakazi bukuba abasajja bafa bukuba abakadde n'abato tubutendereza tubutya buti tetulina kitukola okayitako otadde endabirwamu z'emmotoka waggulu naye ate enkya kajja kufuna amaanyi agakuba endabirwamu y'emmotoka n'amagezi agagijjamu olwo nno kakulyenga nnyama so tukwatire wamu ku mwana w'eggwanga tubeerewo campaigns nga zino tukyuse eggwanga lyaffe gwe ali eyo ng'ogamba nti nedda nina ekimu kyange eky'ekkumi ekyensi omulanga gw'abaana nguwulidde naawe osobola okukireeta tukyaniriza oyo naye omutwalo gumu 2,000 akadde kamu obukadde 5 obukadde 4 obukadde 5 ekimu ekyo eky'ekkumi ekyensi naye obukadde 5 tuba tumaze essomero tuzimbye chapo tuzimbye bannange naye tusobola okukola ebintu eka Mmengo tuzimba wali church Bible study netuzimba basketball court abaana ebazanya netuzimba ekasaayi k'omupiira netubakolera bannange netukole essomero yaffe ery'emikono vocational bino ebyuma ebikola engatto byonna tulina machines zaffe tuzimba kambuuzeemu omuzungu najja abawa $5,000,000 ekirooto kyammwe kiba kiwedde $5,000,000 tozizanyirangako ekyo kiba tekinnaggwa naye tomanyi kyabakoze yabakoze naye ate ezo bagenda zibawa omwaka kitwala mu linnya lya Yesu omuzungu nga bw'akikola omuddugavu akikole kinywezebwe abaddugavu batono naye omuzungu bajja kikola Mukama ajja tuwa ekisa nza kubulira omupatiri oba omusapule gugenda ku atamanyi nasoma sapule gwe ebikolwa woba oli mu ddiini zo ate ddiini z'abantu abalala tokola ki ngambye bugambe tomanyi kusoma sapule sinayogera ku ddiini nekugamba ebikolwa kati woba otegeera bulungi kiringa oli bagamba tomanyi kusoma bayibuli
n'omugamba ye ekiri mu Bible. Mubikwata kuba tasembeera kati omuntu wanga amatsimanyi soma sapule wama mugamba atya omugamba bwambe ebikolwa osirika mubikwata mu ne jajjalo n'ensigo mu ate jajjalo ni simu katoliki abayimba ennyimba z'abakatoliki azaba protestanti jajjalo ni muprotestanti nze ni mukatoliki gw'oli mulokole fenna twawukana opozo oli mugundi bubuda bano era sebo okumuleta ku kamera wano mujje mukaddoke ng'afunyiza amagulu bwati buda David kati yalaba filmu ezisinga okulimba omanyi filmu esinga olimba mu nsi yonna ya mu buda abo oŋŋamba otya nti oyimirira ku gundi wano ekibuye n'okuba omupiira ne gugenda paka ku liddo beach ku kisenge balina amaanyi mbigere muno balina amaanyi eyo Sauling Soccer anti nze yannimba filimu ezo ntuufu fish gwata manyi filimu ntuufu z'omusajja era abazi Prison Break Prison yagizanyi Prison Break yalina 3 ku mubiri oyo Michael Scofield tolaba filimu oli luddawa kale katuteke ku 24 wazimanyi ate najje ojaayendala tomorrow never die love story tinko like a star yani eyo omulimba Jackson bakabaata bonna bayendala ankute naye kyendabe odira filimu ze wayimba mu nnyimba zo ziri ze mungamba Prison Break ne 24 wama filimu ze filimu zasinga okuchatinga ennyo era mugundi mwe nawandika najjamu n'erinnya mu Prison Break mu Prison Break wajjamu erinnya ki Prison najja mu 24 erinnya ki bullet gani Kirowi Kirowi ye yali ekafulu wa kompyuta najja kabawa aba mu field Kirowi abatali ku kompyuta teguggwa kati Kirowi kitegeeza ki linnya ati kitegeeza ze nalaba nti omukazi oli mugezi nnyo nange omwana wange ne mugamba gwe Kirowi ne maama we teyeebuuza lwaki namutuumako Kirowi filimu ali mukalaba mwena ne maama ngolo kalabira mu kibanda wakanga tetulina DVD kumanoga omwana oyo ye Kirowi kafilimu kango byako ne ku mulimu ako ku Mulu TV ku Park View kulwa mu kibanda ogero fulu baga jogira bakateekako 12 ate eri ku mulimu ino tuuka 2 kati ate kagwa 2 kitundu awo ate toyagala kaveewo tomanyi why fish omusajja afiiridde mu loogi ku Valentine naye Valentine ne muzimu kiwaite bajuwera Valentine kubako ebyombe bye biyiti ani yaleta Valentine wano baga mukulu Peter Sematimba yagireta wano yagijjeyo mbazungute yagijje n'abantu bete mu bike bubazi ku mutwe abantu bano baku Valentine kati muzeyi yafiiridde mu loogi mukono kwegatta muzeyi ndoza nange no Valentine yeyo erina ekintu kye yankoze naye wafiiridde mu loogi kyali mulamu erina ekintu kye yankoze era twegendereze ng'okwana abantu ku WhatsApp kuno saba fumba atoli mu kukwana bakazi balala ati kati ku bwavu obuli mu ggwanga obeerawo nakukwana olina okugattako awakabalidde batya babaddewo batya landlord omusasudde otya obulamu obutambuzza otya kubanga wotambula nga oli shabbe bagamba oyo yagwa eddalo okitegeera ate fe amaaso kamera nyingi zikuzibabeerako otambula weeyogeza baga agenze bootyo balina bye banywa okitegeera kati olina okumakinga sure nti woolye ng'omuntu agamba oyo gumite kati kwana kikufuula gumite kati size sikyakwana nti nkwana kwagala nkwana kufuna maki weetunda tereera nterete okwana ki nina amateeka nga nze mu bulamu bwange wenfuluma ewaka sikwana bwana buwala wala obwo okwana bakazi bakulu okwana bakyala abeekoledde abafumbo fishawomisa naye bwenzi bwo okwana bakyala bafumbo nedda mulimu abakazi nga bakola sente zaabwe nga mwebali mu akedi bazikola nga obazuula otya era obatunuulira oba ne babulooka
byonna bibamu ba block olina ba block abakulekera abakazi sira block badetera abakazi fish ategera bitu nato bita kungulu kati ogenda nga mu bbaala nola mukazi nga alina ka chain wano wansi oyo abanoonya oyo abagamba gwengwako ndabona abakazi nga balina akantu wano ka chain ka ankolete ate ogenda mu bbaala nosanga abakazi bagaita bacha kati ate obuuza omwana omuto naawe oli mu ssiro oyo mwana akola research oyo research ya internet zobalaza oyo mugezi wange oyo bebasamba omupiira ku computer ne bajja mu kisaawe ng'agwa bugwe bamugoba asaye bamugoba kakati kati nina omukazi nayogera naye bbanga nga twogera ku internet nandaba naye nga nzikatiriza ekigambo eki naye onanjagala ng'omukazi bwagamba naye onanjagala konze siya bannange gwe nalulungi bwatyo biki nga ndaba buli kyapostinga alisted ngamba kana ku Valentine mukole ki mu meeting ko awulira nga nyambala bulungi nga netereza bulungi nga mulagirira wakola ki ngamba naye sagabeera mu bantu nze onanjagala siyagala beera mu bantu konze webadde oyagatukoti funa tulina osisinkana bulungi ankubira kyali wange alina hoteri nga mugabo manye ekiriwo ngenda kujjako ku hoteri yo nende okiga self contained nga bukimu gumite ngamba oyogedde nga ngugira nze ntuukawo nga nsooka mugamba mpereza n'igundi wansi chupa ya Vian ne ya Uganda Waragi obigase natumuwala mukazi yangamba yanywa Vian ng'oli wa Uganda Waragi nze ndi wa Uganda Waragi wagira nnyo Uganda eyo UBL owakana kakati nga mukazi amugamba ntuuse wansi lumu ki amulagirira lumu nkwande ku WhatsApp simulabangako tuli myezi ng'emeka 3 enamba wagijjawo era ku mutimbagana awo yansindikira hayi ne mudefani simanyi nga bwa ku reception bajja kubuulira nga jjabamula ngenda okuggulawo bwenti nga bakonkona nenzigulawo ti ng'omukazi bamuleetedde mu kagaali tululaavu tululaavaawo mukazi bavuga tululaavu omanyi kife kyenkwagaza kyenkwagalira kiri kimu oyawukana nnyo ne bano baselebrity abalala oba oyagala omuntu omwagala nga bwali baita kyekitugattetopic yaliko byawo kubanga gwe tobaji toba kyabaddewo katodde wajjosted ate kiki kyogamba yabadde muyitirivu omanyi okubanga omukazi bulijjo omulaba waggulu wakabi bamuleetera mu kagaali naye okaaba mangu anti ojjukidde omwenge gwe yakomedde expense ekise kutegeera expense obulungi bw'omukazi obulabira ku ki okusooka omufeesi oluddako kabina mama obulungi bw'omukazi mutima nkijja kulamu ebintu byeje eyisaamu okumanya Katonda omukyalo omusabye asabako omukyalo omulungi oledde mulina owange asabira kasuubo badda ensaano bayo badira ku president kubanga enensumbo naboneddemu kakati baleeta mukwano gwo agamba omuyayi wange olwalira afunye shuwa alina ne bodyguard amuvuga omukazi nga mugagenda nja kukubira okomewo ate omugambo otyanga oli omukyala agamba oli genda mu bibyo naawe wena kkubira ngokomawo nedalinga wantu esanyusa ndabira ddala ekkomera olayasadde okunywa kawalagi kyobamanya Uganda Waragi nagimalamu nenkwata n'endala otamire bulungi
Ishi. Omusajja yafiride mu loogi. Kye kyamusse. Mukulu yerize zekara. Nebale ebyalavu bino byambwa. Kubanga ngeri gyolaba oli muntu mukulu. Ne bamugamba simanyi waliwo abavubuka bamugambye waliwo mbwa akantu kosiba ku gundi. Mbwa agenda kakasa. Kuki? Ku mutaka n'okasibako n'akaveera ku musajja abavubuka babikola n'ebyo ebintu layira mbu kati awo bojja malako n'omalako mbwe eddakiika ngezi ng'okasibyeko ng'omuntu ajja oba tomalako kati omukulu we bamugambye naye n'akasibako yokukumanga kati awo nanti kati oba kakasitulwa misuwa byaddala gyekali nakagezaako wakasibako ko bwana yangamba nga nange nagwe nepikidde fishi ava embalala eyo oliwa kidagala waliwo oba oyagala okukakasaamu kati kyoba omanya mu nsi muno ng'omuntu obadde tomulabangako ekisooka okujja mu bulamu bwo ng'omulabyeko omala mangu omala mangu kati lupu eyokubiri yoyina okukakasizaamu kati nagamba nange nesooka simala gafubutuka ntyo omwana nakagamba nga ndowooza alimba naye nkasibako kumanga oyo kasi tayangamba ntuuse ndi wano kane ngenda wansi awo okufuna ku kyokunywa naye nkasibako okasibyeko otambula nako kali kuli kakati wenadda nakakasa nakatuyo nekajja notuyanirira nali sikubangako nenfuna akatuyo nekatonya n'omukyala nafuna akatuyo era omukazi gwe yagala kukye nimukoze nagamba kati tugenda kuzaala ngenda kuzaalira abaana kumanga wakola oyina akadagala akatuufu okumanya kaamaanyi akaana ak'emyezi ebiri naye obadde ki nze sirina mwana saagala oleeta bizibu wange kati oledderanga bizibu oledere sho gyokola singa obadde n'omukyala nga tomumirya ku kumanga singa yanobadda ani naawe nze ku experience gyenduddemu ogera wano nti okozesa kukumanga namukozesa luli nga njagala kumanya tosava kukumanga wulira wotasobola mumukozesa aleega aleega ogenda owulire negundi zaikubuli ayina engeri gyazisika munogira oyinza n'okwabula n'oyitamujambe tosaba mukozesa mirundi ebiri era okozesa ogwo ogumu gumala obanga batule bakujampinze omuliro kitegedde kana kati omuliro gukyaliko gwagwe guli mulungi oba gwafuumuuka tegusobola fuumuuka tegusobola kuba senga bano bembeera nabo nzalina nze mukwano gwa senga Justin nantume bangamba nti siya basenga abamu kati nantume abamu kakikomyawo nze mukwano gwoyo muzeeyi yasibyeko kukumanga akaana kajja muzeeyi ekyamutuuseeko musajja mufumbo agenze mulooja asibye kukumanga bamusanze era babuzabuzizza ti muzeeyi alabika ekimbe kimukubidde muki mulooji malaka y'okufa yamusanze ali mu kikolwa kya kukumanga alabika yabadde agenda ku ntiko entiko yagenda omugeyeena yamutwalidde mu looji tebasobola kati oyo tagenda mu geyeena agenda wa oyo ali mu batuukirivu aliwa oyo muzeeyi aliwa ani yaleeta okwegatta ani yatukuza okwegatta ani yatukuza okwegatta ani yatonda abantu ababiri ku nsi ani avumirira obwenzi ani gwe baali bakuba amayinja Yesu n'agamba Bible fishi Bible di oliboti
Yajja kutta bo. Kyosanga kyoyogera. Toyina fax nemu. Gogeragera Bible study Kamengo tuli mu Kizimba. Ate nze nje okusomesanga. Somesa ba. Mbinamu ebintu ebituufu bye nakwata. Mu Bible. Tugenda okola Kamengo. Tugenda tandika Laboncha te bandi. Laboncha te bandi. Tugenda kuba tukola travelinga. Okwetolola ensi. Bandi eyonge esakire yongera okusakira abaana ngekuba band blast band oba eno bandi eno eyimbibwako nanti waliwo ne blast band wali okuba kati yogena ja upgradingamu kati wano obenga ojja naawe ng'omu ku bagenya abakulu ku nnaku zetusekese shows ng'oyimbira ku bandi yokwongera osakira bakateyamba abaana babonaabona ku nguudo dipos musoke mumpeeko kubanga biri biba bya charity kojja bulungi mami koja ndi naye wano gwe kati tabayo kati bandi ajja gwe bandi yali sose jamali msose ne mumpa ku sente nenziza abaana bana abasigaddewo abaana abasigaddewo twetaaga ennanga twetaaga engoma buli kimu bo baticha ba music twabafunye nina n'omugagga wange bamwita Don City omwana wange ababiri bakyannemye okuzza ku ssomero Don City nyamba era akantu ako kanteremu nkamuweereza munnange amanyi Don City sente ozifunye ogenze Japan ogenze London America nebo mtwalo kinana ka miliyoni kwa mulimu Don City hasi sobola ziri kwa connection mfulumeko eggwanga lino ndifulume kura tugonaba mu kusaba paka gwenga nawo osaba paka nze nsaka sisaba okusaba n'okusaka byanjawulo nange nsaka osakira bali osakira baana baana bange bakusaba kateyamba nabo bamama babasuulawo bano muloji yagenze mugeyeyo nakubanga nabayo kubanga ekintu ekyo wekitira nti kyamaani wali obaddeko mu nsiko wabyo bikozeko ng'oli mu nsiko okuyekera toleeta bintu ebyo byakuyekera byebiki anti abanansiko bibayekera n'ofunako laavu nga muli mu nsiko mu bitooke eyo ku lusozi tobikolangako mu kyalo teweegaana mu kyalo fish kati nze yali abaddeko essite nze neiwaffe lwaki wegambye ate ongambe nti negaana gwe ku maaso ago gonna tetutagendangako sibeerako mu kyalo kale bw'obeerako etteeka ly'omu nsiko ne mujja ne mwebaka nga waliwo omusota ne mugwebakako tegwenyeenya ekituguleete nga muli mu nsiko muli mukwegatta ate guyinza n'okudda wali ebbali nga gwe gubakuuma nga gulinga security omere butaba wagwebakakoko sya waguwulira otya nti ogwebaseeko twamala kumaliriza bulijjo ga nti ngenda kukukwata nti olimba twamala mumaliriza tugenda olanga gwewenyo negwewenyogwekanawo bunene timba mwebakakoko kati walina kumbuuza ono gwe naliko kubanga ye yali wansi gwe mukulaba gwali gwenkanawo bunene kuba wagulabanga gugenda nalaba malayika ng'egenda owakanamu alefisholira nti ebibuuzi by'abakadde tegusobola kuluma ekyo n'okiteekako gundi bagenda kikomentingako bakugambe kyakugamba kituufu tegunuma beegageranga tegusobola ate gubaawo n'okubakuuma omulala ajjayo obutabataba obuteekanga muyinza okukola ekikyamu tegusobola kati manya amaanyi agali awo maanyi ki waliwo ebintu Katonda byassa ku nsi tonnakizuula kati nkikugambye era teekayo bagambe wamma woba weegatta mu nsiko nga mulinaanyi omusota gusobola obbasumbuwa tegusobola kati manya sayansi ali awo amaanyi nnyo gwe Katonda ebintu yabikola muzeeyi yafiiridde mu logi yagendeddewo straight ayo mu ggulu alina Katonda kati amulamulirako oyo muzira oyo muzira gomanyi yafiiridde mu bwenzi ali mu ggulu
omanyi otati teyabadde mbwenzi nga mukyala we yamulekawo dda naye nga valentine bwetu bwekoze ki bangi nnyo be bakyaye ku valentine tewaguze kalabo alabye mukyala wammwe ku valentine nga yekola ebintu anti bangaago wamusookako ani ate Prima enza fish fish emboozi bagikola wano nindaba nkopengepenge ng'abiisaamu naawe kenyini nokola embo baga nti gwe wali mukyala wa gwe wali mwami wa mukyala ati ogambe kati gwe abakazi be bakuwa gwe wali mukyala wa Prima yajjo gye tannamugendako analabye valentine yekola obusolosolo mukama akuume n'ebigambo bye Uganda ebyo naye nebaza nnyo abawagizi abawagidde Jostede mwebale nnyo mwebaliridde abannayuganda endongo ebadde ekoze ekyennaku zino endongo ebadde egudde nga tuli mu politics naye kati abantu balaze Jostede nti endongo ekyakoze ki weeri yajjuza bulungi era nebaza bannayuganda bonna okukola ki okugenda bambi omanyi Valentine noba nabanga teyafunye bantu kibadde kigenda sooka mukosa nnyo naye engeri gye yafunye abantu kati amaanyi alina amaki mangi naye ebyo byongamba ebyo bimadenzirako bimenyewo kuba bitambula pengepenge saagala Jostede alowooze nti ekyo ekintu kyaliwo ku nze kyogera kibozi kiki pengepenge yakitandika nagamba ne wina amuyina gwe ne Prima ebintu by'omusajja Penge aba ne bwino we aba n'abamuwa bwino abamuwa bwino yaga kubuusabuusa gwe Penge oya kumubuusabuusa gwe kyogera tabinaako bujulizi gwe Penge kale aleeta akava akataminga temwalina butami ne Penge yalaba gwe ne Prima wamma bannayuganda nze Prima tandabanga nako Prima alabika n'okummanya tammanyi Penge yabijeewa kasikuza Penge zinywa enjaga neziripotinga ebifu nenganda mukugu Penge mukugu mu birala mukugu mugulire lino kati gwe kitwale nga bw'okirowooza kyogamba drone za Penge azongeremu amanda zibenga zituukira ddala ku ssiini okitegedde naye nga ye Prima kye yakoze yabbigulire yabbye esho y'omusajja kati aboogera kwana ye yaze yeetegekedde esho agikole ki agiwambe era yagiwambye sente ze yateekamu zonna kati yataddemuko mubeereddewo gwe omuntu ave nakuteramu akasente mu kirooto kyo abantu kati bawagira birooto aya olawanza omukyala wange nayimba buyimbi n'avuma oluyimba lwange bambi amuyiriddewo omubiri mu bakazi bendabyo ddala abayiwawo omubiri ayeewo kale fish tumalirize tumaliriza nga tubagamba Prima we bali kuyirawo gundi Jostede omuki omubiri omubeereddewo wadde mweta naye ate nalaye mukyala Jostede naye naye wakibuli wabukirabe kisi gye yamuwadde ku stage anyumiza gwakoowa yagimuweereddewo endulu netta abalabi oba Prima yatunudde yafunyemu endalyawo tomanyi mwesigalamu mwesigalamu nga mwezaalamu tebakulimba pozi nga mwettako mwesigalamu akantu tebakulimba seza bakazi bo bonna okyabalimu akantu atenga kati ngankubira nga tata gundi nti wangi njagala kukulaba misinde tokyawa abakazi tebakyawa naffe abasajja kizibu okukya uno ne mama paka akubye bya school fees mama pako Ewo tata pako wangi wasiibye otya sebo nasiibyeyo
naye otegeeza kyo tusuulirira bwotyo. Mbadde era noonya kasente. Noonya kasente ako nkwasaganye. Kuva luli lwe watulimba. N'otwesonyiwa n'otaddayo natukubira yadde. Maama pakosonyiwa nkyanoonya kasente awo tukwasaganye tulabe nga addayo omwana oyo. Kaakati yaaliwa? Ngenda mukumujja ku ssomero. Siyo yawogana. Kati no mumpe nnyumyeko naye. Wangi? Mumpeeko. Ye. Ogamba Zotya enkuba eri mu kibuga. eri mu kibuga? Osomye? Kaakati walidde ki? Nanzidde koleji. Bafumbye poleji. Nasikuwulira. Kati gamba maama timwagala nnyo naye nkyakwasaganya nsabirayo essaala awo nfune kasente nkuweereze. Sabayo essaala. Eki? Mugambye ansabire. Emisana tetuyina. Mugenda bakuba temunenya. Kale katulabe ate nange ndi wa Rolex nema. Katulabe. Ati omwana anu mugambye nsabirayo essaala nfune omukazi gwenkuula. Oli musiru omwana wange nga mugamba ebyo. Olida agenda kubiraba fish. Oyo kati noonya se. Bakutereddeko. Kanabe. Kanabe. Atere nzibi. Atere. Negwe. Bade banya bakutereddeko ne fish. Shwanyi wali onyirira. Onyirira nenda kachonyirira. Kakati kino kyadde kino kya Valentine kyajjo onyirira walale kafyuta kakutte fyuta kafyuta kakutte. Kakati omanye ekiriwo ngene n'akasimu kange eyo kaakaddwa nina okukakola nkajjeyo ka smart bakakanike nkapunde muweereze. Oyo ye muto yasembayo myaka ngemeka oyo ali myaka 6. kale tusibula abantu bannange mwebale tuwuliza netubabulya ebirijja n'ebibaddewo n'ebiriwo. Tubaagalira ddala naye ng'obuzibu bwa school fees webaayo muzadde awo ng'asobola okuntaasa. Mweraba.